Samuel Lugayavu nga mtuze kuchalubibo ekiri mu ggombolola ye saba wali Gombe ekiri mu ssaza lye Kyaddondo yalajanidde omukulembeze w'eggwanga okuyingira mu nsonga ze olwamulirwanawo okwagala okutwala ekibanja kye ng'akozesa olukujjukujjo mwayagalira okutwala ettaka lye. Ono mu nnaku ennyinja ttutudde embeera mwayita omuli okusiibwa amakomera ag'enjawulo n'abafamire ye nga baggulwako ebisangosango. Yampi ttwala yampisaawo buyisa bw'ati paka kasangati yansibira. Agamba omusajja ono yajja n'amutuukiriranga muliraanawe ng'amusaba amuguza ekitundu ku ttaka lye asobole okufuna w'asobola okuyita nga kino kyali kyenkana 47/15 endagaano bwe yali egamba. Tetukkiriziganya n'agamba nti kiyamani yajja mukolako n'ebirala akati n'enzikiriza. Mu kukkiriza kuno nga simanyi nti gwenzikiriza muntu mubi. Onayongera kunti oluvannyuma muliraanawe George Mwanje yamuwa ensimbi akadde kamu n'ekitundu kyokka n'atamuwa kopi ku ndagaano eno nga ono yafunira akakisa okugikyusa na ssaamu ebibye ku 47/15 ye yazifuula 15/72. Nga mubuuzi mugamba nti ekopi nange mbeereko n'akantu tekamala okgenda okwokesaamu oyokeseemu. Abamu ku b'enganda boogedde ku ngeri gye bazze bayisibwamu ne basaba abakulu mu gavumenti okubayamba bafune obwenkanya kubanga obulamu bwabwe buli mu matigga. Okutuuka eyo nga batugamba nti yaggwa emyezi 5 ate ekitali nga kimuteekako buteesa 47 Mwanje n'azifuula 47 kakadde kamu n'ekitundu. Ye George Mwanje ayogerwako ku lukomo lw'essimu yeganye ebyogerwa. Nkola byoyagala nze mbadde mawulire emyaka gyonna. Kontawanya. Ate bo bamulekwa ba Lukungu Sinaane ne bazzukulu be ku kyalo Lwerera Ennawannenje Muyiganga basabye gavumenti eyingire mu nsonga zaabwe ez'ettaka wakati waabwe ne Ssengaabwe Nayigaga Madiina. Balumiriza Ssengaabwe Nayigaga n'omusajja gwe batamanyi okwagala okutwala ettaka lyabwe. Tetubananga ku muntu yenna na baba afiire tuli balabufu. Tuli kusaba gavumenti aide tuirukirire abaana bazaire abaana. Kuidanga atuleetamu abantu betutaidi. Yasooka yatubita. Yatola mukaire waife yamutola kunumba kuno yaida yakonte numbe yaliku yali bugaga bukomye. Nayigaga yafumbirwa ku kyalo ekirala wabula Lukungu awali ne bannyina abalala balumiriza Ssengaabwe okutunda ettaka lyabwe. Ekinga emisena ku mwainazo kujja kwegaitani batabane be nga baida muitaka muno nga yafumbirwa nga baida ku muitaka nga balitandika kulipima. Aye njokuulira nga mulamu waife aije n'abantu kututola kuitaka eri kulimira ifo abaana tubakumirega era tubaliise eki. Ettaka eryogerwako liwezaako yiika 7 nga kuliko famire 10 era nga balirimirako. Kaufube w'okwogerako ne Nayigaga de Butaka Ronald Kasasa ne Soma Frederick bebakusakidde eggulire lino ku Bukedde TV.